23 24 ogwokutaano ge matikira ga Ssaabakabona Jumba Lubowa aligawesa entwetwe mu kisaawe yini muno utabiriza mwabitiana 23 na 24 ogwokutaano ennaku 2 natubinuka ati Ssaabakabona gamba samasa mu byambalo by'obuwanga n'ennono nga babulira enjiri yeyenzikiriza y'omwana w'omuddugavu kugambya werekeddwako bakabona banapona bakomedianisi abayimanyigende bonna bakuyimba tujja kulya tujja kunywa era ogende uluguma kugambya ekyuma kyajjeje sawundi mwe mutya buyiga obuvu n'obuddo oba buwanga bwammwe okutendereza n'okusaba Katonda mu nzikiriza y'obuwangwa n'ennono waliwo okugatta abagole mu buwangwa n'ennono n'okutikkira abo abamuliriza emisomo gyabwe eby'obuwangwa n'ennono kujangu eyo kyangulaba ekyenjawulo ku matikira ga Ssaabakabona okuyingira kwa bwerere walibawo okusumululwa okufuna emikisa wali n'okusabirwa MC yenza kanyini muzzukulu wa Mukama Thaddeus Katumba abaneetaaga emidaala mujje mubuukinge kubanga kiggwawo okumanya ebisingawo bakubire ku noti 772 nkaaga 23 84 ne ku noti 753 nkaaga 23 84 wajjangu kitebe kyaffe emikono kirowooza bitegekeddwa enzikiriza y'obuwangwa n'ennono Tony Sing Faith